ababaka bakumulukuka n'abagenyi ab'enjawulo beekwanjulidde bonna ne bajja okuwulira obubaka bwo. Era ngira essanyu lingi nnyo okutegeeza Obuganda okukuŋŋaanya n'okutulaba nti Omuterega asiimye okutulambika nga tugulira olukiiko olwaleero. Uganda tuli mu kikula Buganda wano. Olukiiko lwa Uganda bannaalinnya abalangira n'abambejja abataka alukulu ab'obusolya b'obwakabaka abakiise ba paalamenti abakiise olukiiko lwa Buganda ab'amasaza n'abaami ba Kabaka bannaddiini abakulembeze ab'ebitongole bya gavumenti ey'awakati abagenyi abakulu ab'enjawulo abagenyi baffe mwenna tusanyuse nnyo tubalabako. Tukulisa nnyo abaami abaweereddwa obuvunaanyizibwa obutali bumu era tubaagaliza okuweereza obulungi. Bannaffe bonna abawummudde mu buweereza bwa buli ngeri wano mu Bwakabaka olw'okubeera abawulize n'ettoffaali lye musadde okuzimba Buganda. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Abeeyanzizza obwami tubakuutira okubeera ekyokulabirako era ekifaananyi eky'obuweereza obulungi nga mwe muli obuwulize obumalirivu era obumalirivu obutaliimu nkweyo. Abavubuka baffe n'abantu bonna okwegomba obuweereza bwammwe n'okulaga nti tusobolera ddala bulungi okutuusa obuweereza obulungi eri abantu baffe mu mukwano nga tugoberera amateeka awamu n'ennono. Abantu baffe mwenna okwetegereza obuweereza bw'abaami bano abaami ba Kabaka okulaba nga batuukiriza obulungi empeereza yaabwe. Kaakati njagadde okwogerako ku nsonga ey'obulimi. Newankubadde nga tukyalina obuzibu mu nsonga ey'obulimi naddala ku butale n'okugwa kw'emiwendo gy'ebintu bye tulima, naye tuleme kukoowa.
era tusaba ne gavumenti okutwala nabyogedde dda era tusaba ne gavumenti okutwala ebyobulimi ng'essomo ekkulu ennyo era tusomesebwe okutuuka mu siniya kisobozese abaana baffe okuyiga ebyobulimi nga bakyali mu masomero. Ensonga endala, tukyawulira abantu baffe abasengulwa ku ttaka mu bitundu ebitali bimu. Bwe bagenda mu mbuga z'amateeka kitwala ebbanga ddene okuwuliriza emisango egikwata ku ttaka. N'olwekyo tusaba nti abo abalamula emisango bawulirize okusalawo emisango egyo mu bwangu. Tuddamu okuyozaayoza bannaffe abalondeddwa mu buweereza obw'enjawulo. Tubasaba obutaswaza bwa Kabaka era tubaagaliza emirembe. Mwebale nnyo, olukiiko lugguddwawo. Nsaba twongere be mu ngalo nga twebaza Ssaabasajja Kabaka. Owange tweyanziza nnyo, tweyanziridde okutumbulirawo olukiiko olulimi olwasanga obulungi. Omuteregga n'omusajjawo Pasita Joseph Sserwadda ne mukama wange tuli naye. Mukama wange era siima, twebaze abapoliisi bandi. Mukama wange tufune ekitiibwa kya Buganda.
agulawo olukiiko olwa 31 ng'atudde kunamula abajjajja abe alamula Obuganda wano okulanga Emmengo. Kabaka abajja okweyanza obwami, ab'amasaza, ab'ebitiibwa, ebitongole ebive mu